ekiseera kino ngenjawukana mu kibiina kya DPS kyagenda maaso ekiwayo ekiwakanya obukulembeze bw'ekibiina kino ekikulemberwa Elias Lukwago nakyo kiri mu nteekateeka za Ttabamiruka wakyo wadde ngo w'ekibiina ateekeddwa ku Katoomi Kingdom Resort mu disitulikiti ya Wakiso. Wano Ssabawandiisi w'ekibiina kino Mathias Nsubuga wategeereza abo bonna abawakanya obukulembeze bwa DP nti kano ke kaseera okujja banja ensonga zaabwe mu lujjudde. Kikyamu okweyawula mu kibiina kaseera kano. Bw'oba ng'owulira nti Nsubuga tomwagala, Mao tomwagala, kano ke kaseera okujja mu delegates conference wano omujjeko. Olunaku olwaleero njja kunenya mukulu Lukwago ekintu kimu nti naye akimanyi nti ssemateeka wa DP tasobola mukkiriza kwesimbawo nga President General. Abamu ku bannakibiina kino bagamba nti ensonga ya Elias Lukwago ne banne erimu eggumba kubanga ebintu bingi mu kibiina kino tebitambudde bulungi nga muno mujjuddemu n'okweyagaliza. Mwami Lukwago naye ne ttiimu ye mutuufu obwekengevu bwe balina butuufu. Twagenda mu kalulu kano akamu abantu baali balina okuyisawo bye baagala kubanga nze kyenzudde nti abantu batunulidde kamyufu kaabwe ng'abantu. Mu kiseera kino bingi ebyogera nti ekibiina kino tekirina lukalala lw'abannakibiina baakyo kyokka Nsubuga abisambaze n'agamba nti abo ababyogera tebalina bukakafu. Kuba bayinza okulowooza nti tulina balonzi, njagala mulabe abavudde Karamoja, abavudde West Nairo, abavudde Kitugumu, abavudde Kanungu, abavudde Mbarara, Isingiro, abavudde Mbuganda, abavudde Buvuma, nabo batuuka bankubidde batuuse mukono. Ebyo byonna be badelegates, be bannannyini kibiina. Ssabawandiisi w'ekibiina kino wadde ayogera atyo ate bo abeegwanyiza ebifo eby'enjawulo mu kibiina bagamba nti nabo ekituufu kwani alina okwetaba mu ttabamiruka ono tebamumanyi. So ne weekengera nti enteekateeka eno yatugwako bugwinga ekibiina, twakimanyako nti kiribaawo oba waliwo abantu abagala okiganyulwamu nga bo. Kwegamba naawe kennyini n'obanga ozze mu kulonda okwa kiggundu ng'okimanyi nti munnange nzija, tolina voters register, tomanyi balonzi batuufu, naye ng'ate olina okusigalamu kubanga ekisinga obukulu nti sikiriza nnyo kuba nti nwana nga nwanira bweru. Kino kati kireseewo okweraliika eri bannakibiina obanga ddala basobola okutegeka okulonda okw'amazima mu kibiina kyabwe. Olaba twagala Independent Electoral Commission mu Uganda but naffe ffennyini tulemeddwa okukiraga nti tusobola okubeera nayo. Kiba kiraliikiriza munnayuganda nti baba batuwadde obuyinza tugenda kukola ki, bwe kibanga ekitono muffe munda kikoze ki? Kitulemeredde. Mu kiseera kino enteekateeka ekitoomu Kingdom Resort zigenda mu maaso era ng'abantu bangi abasuubira okwetaba mu ttabamiruka w'ekibiina kino. Abava e Karamoja olw'okuba olugendo luwanvu bayinza okutuuka ekiro oba enkya ku makya, naye nga disitulikiti zonna okuza Uganda beteeseteese okujja mu ttabamiruka w'ekibiina. Mathias era akakasizza nga bwe batagenda kukkiriza muntu yenna atali ku lukalala lw'abo abalina okwetaba mu ttabamiruka ono okubeegattamu wadde okuleeta effujjo olunaku lw'enkya.